Mu kitundu kyaffe ekyokusatu twaleka munnaffe Zinunula yeebagazza embogo n'eteekula emisinde ate ye n'emuleka ng'ayiringita. Kino kye kitundu kyaffe ekyokuna nga kigamba nti ab'e Bulyambwa batusalira ogw'okufa. Bwe twawona embogo twasisinkana abasajja basatu ne tugenda nabo era ne batunyumiza bingi ku nsi Bulyambwa. Abantu b'omu nsi eyo gye twayingira akawungeezi baali ba kisa kingi bulala, anti buli we twatuukanga nga batuwa emmere ya buwa era nga batulagirira n'emigigi egy'okusulamu. Nga wayiseewo ennaku 5 bukya tutuuka mu Bulyambwa, twali tutambulatambula okumpi n'omugigi mwe twali tusula ne tugwa mu tteeka ly'omwami Ndoodooti. E Bulyambwa abaami baayo nga balina obuyinza bungi, buli omu ng'anaatera kuba kyetwala era abalala nga bakyewaggula ddala mu bbo nga Ndoodooti yakulembera. Twagwa bwe tuti mu tteeka lye. Twali tuyitaayita ne tugwa ku kkubo erigwa emmanjuwe ate nga yassaawo etteeka nti tewabanga muntu mugenyi yenna ayita mu kkubo eryo, si kulwa nga mujjiramu abagessi. Okulikwatiramu ng'ottibwa buttibwa. Ffe olwaliggukamu nga tukaada. Kazzi nabamba atujjira. Munnange abambowa twabagwamu 5 ng'emikono bagizza gye gitaliira ntungo. Olwo n'empi zituyiseeko nga batukulubbya nga batutuusa mu maaso g'omusigire w'omwami, kubanga omwami yali amaze ennaku nga taliiwo akyadde. Tetwalwa nga tumuumuunya mu musango, yenno nga tuwoza biki ebitalina atusemba. Obujulizi obwasooka bwali bwa mumankwetu, ate obwaddirira bwajjula ebigambo bingi lufulubenje ebyatukonjerwa. Omusigire teyabandaaza ng'akutusalira kutumegga, ekibonerezo kufa. Ne tumanyira ddala ng'obwaffe bugayeggaye, ebigere byaffe bitusudde mu matigga. Baatutwala mu nkomyo tulindire olunaku lwe tulitirimbulwa. Mu mbuzi ekogga omwo twamalamu ennaku 4 ziti naye zaalinga omwaka. Baatusiba bwe bati. Baatufukamiza amatiritiiri ne batuweta ensingo ne baziteeka wakati w'emiti ebiri, ogumu nga guli wansi omulala nga guli waggulu. Era mu miti egyo nga mulimu ebikatokato nga toyinza kugolola nnyo nsingo oba okugissa ne bitakufumita. Amaaso buli kiseera nga gatunudde ku ttaka. Ne tusiibanga tutyo era ne tusulanga nga tukikijjana. Okuggyako akaseera akatono ke baatuteewuluzangako nga tulya. Omulundi gumu baleeta gonjayokya ne bagezaako okutumuvuubiika mu matama. Nze yali amunvuubiika mu kamwa namuluma engalo n'ayomba nnyo nti empayipa y'eno okujja okunnuma bw'eti. Yeewera okumbonyaabonya ennyo ku lunaku olw'okunzitirako. Tagenda kusooka kunsalako ekifi ky'ennyama nga ndaba. Akiryebulemu obulere ajje abundiise. Nze mu kiseera ekyo nali neesiniddwa dda nga sikyafaayo ku ngeri gye bananzitamu, anti mpaawo magombe gazza. Baali baakayisaawo olunaku lumu nga batuyiye olunyata ku bigere olwatusiikira omwo ekimoomoozo ne tujjula okufiira omwo ekituyi, anti nga toyinza kukuba mulanga abambo ne batakugunya bitolima bya miggo nti toluganira mwami. Ne beetotoggolera ku ffe ne bakamala. Newankubadde nga ffe tetwabalinaako ndi, naye ekkonda lye baalina mu myoyo gyabwe lyabaggweerako ku ffe. Era waliwo ne kazampi w'ebikolwa ebirala bingi bye baatukola. Ku lunaku olwokuna omwami Ndoodooti bwe yadda
n'alagira tuttibwe mangu mu kkomera bazzeemu endulundu y'abasibe be yajja nabo. Mwebale kutugoberera mikwano naye tubasaba muleme kubwesigaliza, kimanye nti nga ggwe bwe kakunyumira ne munno naye bwe kajja okumunyumira. Mukwano gwo oba owooluganda lwo tetwerabira kubaweerezaako nabo bakanyumirwe. Tetwerabira kusubscribinga ate n'okulayikinga tetukyerabira, n'okuleka bukomenti bwaffe wansi awo. Tusisinkane mu kitundu kyaffe ekyokutaano ekigamba nti Kamulaliko omunaku gwe yansibirira ye yatutaasa okuserengeta emagombe.